جيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. أما بعد، matendo amajivu gatenderezebwa n'ekitiibwa Allah tabaraka wa taala akyatuwangaziza nga tukyali balamu. Tumusaba w'ekitiibwa Allah tabaraka wa taala asse ebyengera n'emirembe ku mukama waffe Nabi Muhammadi sallallahu alaihi wasallam. Lunaku olwaleero nate tugenda kutambula ne pologulamu yaffe nga webeera tuli lwakubiri, tubeera ne dalusu ey'ebibuuzo ne Sheikh Abbas Senkuba, Director wa Mukono Islamic Institute. Nabwe kityo yatutuuseeko dda era tugenda kubeera nga tubatuusaako pulogulaamu eno biidhini subhana wa ta'ala. Nga tetunaba kugenda ku kibuuzo ekiggulawo insha Allah, agenda kusooka ababuuzeeko biidhini subhana wa ta'ala. الحمد لله رب العالمين ولا عاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا وحبيبنا ومولانا محمد رسول الله صلوات الله وسلامه عليه. أما بعد، تمويبز الله تمتين لرزا ekyengera kyatuwadde ekyobulamu n'obusiraamu. Tumusaba Allah atukuumire ebyengera byaffe ebyo, era twongera okumusaba Allah asobole okusaasira kwe ku nabbi waffe Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, neekuutira nga sibaleseeyo okutya Allah ebiseera byokyasigaza mu nsi eno. Oluvannyuma lw'ebyo, abawuliriza baffe mwenna abaarawudwa n'emikutu gyaffe gyonna, tubabuuzaako nti assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Wa alaikum assalaam warahmatullahi wabarakatuhu. Oluvannyuma lwa sheekhe okumala okubabuuzaako biidhinillah, mujja kukkiriza tugende mu maaso butereevu n'ekibuuzo kyaffe ekisooka. Ekibuuzo ekisooka kigamba nti, Sheikh, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alaikum salaam. Kigamba nti, Sheikh, singa mba nga mbadde nsala ensolo yonna omusaayi ne gunsammukira mu lugoye, olugoye olwo nzikirizibwa okulusaaliramu? Omusaayi gw'ebisolo, mima yukalu lahmuhu fahuwa tahir. Omusaayi gw'ebisolo byonna ebiriibwa singa baba bamaze okisalako mu mateeka, omusaayi sinnagisi, guli tahir, mutukuvu. Era omuntu ogugenda wegugenze wonna tetukibala nti eyo nagisi. Wakadhalika rawthuhu, nabwe kityo obusa bwakyo. Wakadhalika bawluhu, nabwe kityo omusulo gw'ebisolo ebyo. So asaze embuzi nevaamu omusaayi negigenda ku ssaati oba ku kkanzu, fala baasa wala haraja, tekiyina buzibu kugaana oba kugusaaliramu kusaalira mu kkanzu eyo oba essaati eyo oba empale eyo. Wallahu ta'ala alam. Faddal. Okulembeka omusaayi n'ogumala n'ogukozesa ng'emmere. Abamu kwe wali mu olwa aya eri egamba ti hurrimat alaikum almaita waddamu walahmu alkhinziri. Abamu kwe wali mbaga nti baali tebategeeza musaayi ogwo, baali bategeeza mudamu masfuha
okusanga ekisolo nga kiri awo kiramu n'okifumita nga abakolomojo bye bakola n'olembeka omusaayi n'ogukomboba n'ogukola ki n'obeera ng'omusaayi ogwo ogufumba ogw'omusaayi guli haramu oguliibwa. Amma guno bo balaba ebbanga ebamala nga bakizakka ne bakitukuza tewali buzibu bugaana kugukola ki gulya. Abamu bagukolamu ebibumba nyama esobola okufaanana bwetyo bagamba nti naye abamu kuba wali mbalaba nti la kagubeera ogwo tetugulya olw'ensonga nti nabbi waffe Muhammad sallallahu alaihi wasallam yagamba nti uhilla lakum almaitatani, Allah tabaraka wataala yatufuura gye tuli halaali ebintu ebifudde bibiri nga tukkirizibwa okubirya, waddamaani n'omusaayi gwa mirundi emeka ebiri. Agati fa amma almaitatani, ebifudde ebibiri nga bwekisanga kifudde bibiri okkirizibwa obbirya. Ega nti falhuutu kyekyennyanja oba ebyennyanja byonna, n'agamba waljiraadu n'enzige oba ekigwa mu ttuluba ly'enzige, enseenene, enswa n'ebisigadde ebyo osanga nga kifudde tulye buli. Naga nti waddamaani n'emisaayi ebiri, bwe yali ayogera ku misaayi ebiri yaga nti falkabidu wattihaal, omusaayi ogusooka kye bayita ekibumba ne kataago, kitegeeza nti omusaayi ogwo tegukkirizibwa kuliibwa olw'ensonga nti nabbi teyagutukkiriza oba teyagulambikamu ebyo. Twalibadde ng'omusaayi ogwo tugulembeka ntitugukola ki netugulya. Wallahu taala alamu, agulese yabasinga wal ilmu inda Allah. Baraka llahu fiika. Sheikhe, ate omusaayi ogubanga gwa muntu nga gugenze mu lugoye, omusaayi bwe guba nga gwa muntu gwe gugenze mu lugoye, asahu maqila fi dami al insan, ekyasembayo ku musaayi gw'omuntu bituhuriyatihi, ti omusaayi ogwo gubeera muki mutukuvu. Akyalabwako nga abantu bangi bafumitwa n'okuttibwa nga tebaddamu ate kuwooza bwe bakoze ki, nga Umar bunu Alkhattabi radiallahu taala anhu bamutta ne bamufumita ne guyiikaawo, tetwawulirayo sahaba yenajja nakidomola kukola ki kwozaawo nti wagenzeewo bukyafu. Kitegeeza nti omusaayi gw'omuntu si buki si bukyafu. Era kyalabwako naye kennyini nnyini bwe yayimuka tebaga nti bamugyamu engoye ne bazooza, bwe bamala okuzooza olinga atudde eri, bamala okuzooza ne babeeranga engoye ezo bazikola ki nti n'alyoka asaaliramu. Ekituufu kiri nti tetulinaawo obujulizi nti Umar bunu Alkhattabi radiallahu taala anhu nti engoye ze yamala kuzooza n'alyoka akola ki azisaaliramu. Baraka llahu fiikum, jazaakum llahu khayra. Amina ya rabbana. Tusaba ekitiibwa Allah tabaraka wataala abeerenga atugasa n'erimu eyo. Sheikhe, mu buufu obwo bwennyini yalo tutangazeemu, singa neesala nenvaamu omusaayi oba nenvaamu amasira, nsigala ne wuzu? Omuntu avuddemu omusaayi era mu bigambo ebyasembayo mingi mu bitamalaako wuzu, nabbi byatatugamba kwe kuvaamu kwaki kw'omusaayi. Omuntu bw'avaamu omusaayi okujjako nga bigambo ebisinga obungi ebiraga nti omuntu aba aweddeko wuzu nga gufulumye mu ahadu sabilaini, mulimu ku makubo ameka abiri. Makubo abiri tugezaamu alkubulu waddubul, omusaayi okuva wetufulumira mu bufulumiro bwaffe obumeka obubiri, bwe guva mu bwerere bwo kitegeeza nti kisoboka okubeera ng'omuntu akoze ki aweddeko wuzu. Ne bwe babanga weesaze wano haza la haraj, tewali buzibu, omuntu asobola bw'aba alina wuzu ye asobola okugenda mu maaso. Abamu bagamba nti gulina okubeera omungi, naye ne bwe gubeera mungi kubanga tetulinaawo obujulizi nti mbimalaako ewuzu ye muntu okwesala n'avaamu omuki n'avaamu omusaayi. Wabula mumadhahibu gyebiri bitambula, neffe tumanyi nti khayra alhadi huda Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Naam, okwerumika ruaf, ne ruaf tetulinaawo obujulizi bugamba nti ruafu muntu okuvaamu okulumika
kukumala kochi ewuzu ne kamala okukinoonyereza inshallah kamala okukinoonyereza barakallahu fiku namasira gagwa mutulu bali omuki liyo musayi barakallahu fika kibuze kiddako kigamba nti sheikhe wetuba tusala ewaka tusala nga waliwo abaana abato betuwangala nabo bali mu mwaka nga gumu mwaka gumu n'ekitundu agamba nti bwemba nsala nga nina omusala okwensalira omwana oyo najja ng'ayabula paka wensalira bwatuukawo naafuka oba nayonoona ku musaalo kwembadde ensalira sheikhe mbuuza eswala njivaamu oba nkola ntya omusaalo bwe guba nga gusobola okubeera nga guzingwako n'oguza ebbali teeka ebbali okole ki osaalirewo bwe guba tegusoboka giveemu ogendewo osobola okujja kyosaalirako osaalire awantu nga watukuvu abooluganda b'ebitiibwa mu kwetukuza okwetukuza sharutu min shurutu sihati sala okwetukuza kalombolombo mu bulombolombo obutuusisa essola y'omuki y'omuntu era bwe baali bakitunuulira abawalimu baagamba ebintu biri bisatu ekisookera ddala yataharatu lbadani okutukuza omubiri gwaffe negubeera nga guli tahir waanta ala wudu au ala tahara ngaoli nawuzu oba ngaoli mutukuvu ensonga eyokubiri yataharatu almakan okutukuza ekifo nekibeera nga ala tahara kyovaola banabbi waffe muhammad sal llah sallama dhaka alarabiyu musajja oli munnamalungu eyajja fabaala fi zawiyati almasjid n'agenda afuuyisa mu nsonda y'omuzikiti basahaba bamuyiikira nabbi naga nti la tuzilimuuhu temumutataaganya omusajja oyo munnamalungu bw'amala okumaliriza ekyetaago nabbi sallallahu alaihi wasallam yeyisa bitawuri ekidomola oba ebbenseni oba ekintu kyonna ekibeeramu amazzi faakabuuhu alaihi ne babeera nga bayiwa omusulo ogwe gukoze ekigugenze basobole okutukuza ekifo ekisaalirwamu abasiraamu baleme kusaalira wantu waki wakyafu so mu mbeera efaanana bwetyo omwana bwajja naddala omwana atuusa okulya emmere omulenzi n'omwana omuwala yenna oba tannalya mmere oba alidde n'afuuyisa w'oli weegendereza omusulo ogwo kubanga bubeera bukyafu oyinza okusaala allah n'atakkiriza ki solayo so mu bubombolombo obukkirizisa essola y'omuntu kwe kubeera ngaekifo kiki kitukuvu ekisembayo taharatu thiyab oba thawb kwe kutukuza engoye zaffe omuntu agenda okusaala alina okusala amagezi okulaba nti olugoye lwe alutukuza bulungi olwo nomwana wattu ayimirire mu maaso ga allah nga huwa laiq nga yateekeddwa okuyimirira mu maaso g'owekitiibwa allah jalla jalaluhu barakallahu fikum jazakum llahu khair amina ya rabbana kibuzo ekiddako kigamba nti sheikhe nawulirako omwalimu omu ng'asomesa agamba nti singa oba oyingidde mu muzikiti nga jama egenda mu maaso imaamu n'agenda ku rukuu gwe wogidde n'osanga abasaze nga bali ku rukuu bw'oba ng'otidde nti imaamu ayinza okuvaayo nga tonaba mwegattako osobola okuleeta takibiire kuyingiza mu swala n'okutama nga tonaba kusimba layini ekikolwa ekifaanana bwe kityo yakikolako omu ku basahaba nga nabbi muhammadi waali alaihi salatu wassalam bwe mbaseerabire baali bamwita abubakara abubakarata yajja nayingira yasanga bali ku mavivi nabbi muhammad twagamba emabega nti allah yamuteekako obutuli bubiri wano obukolanga amaaso bweggula mu sala balabye ebiri emabega era yakyogera alaihi salatu wassalam
bwamala okuyingira mu sala nakola ekikolwa ekyo, nabbi waffe Muhammad sallallahu alaihi wasallam yamaliriza esala yamugamba nti zadaka Allahu hirsa, Allah akwongere ki? Akwongere okululunkanira eddiini yo, wala taud, naye toddamu kukola ekikolwa ekyo. Kitegeeza ki? Naffe yatukomeka abajja oluvannyuma lwaffe, kigabo yatandikira eri najjanga akutta amavivi hatta adakhala fi safi, paka weyayingira muki, weyayingira mu lunyiriri. Kitegeeza nti ekikolwa ekyo mwana wattu tokikola ki? Tokikola, era kivenga kebbanga lyonna, olw'ensonga nabbi Muhammad yawadivaizi nti tetukiddamu, oli n'abeeranga yatumalira, era tufune ekyokuyiga ku ye. Ebikwatagana n'essola, owekitiibwa nabbi waffe Muhammad sallallahu alaihi wasallam yayigiriza kinene ku yo, kati idha ataitum ila salati, yenna atambula okujja eri essola ganti fatu ilaiha bisakina, jangu eri essola ng'oli mwetowaze. Fama adaraktum fasallu, kyoba osanze kyoba osaala. Wama fatatkum faqdu, ekikuyiseeko kyoba oliwa. Topapa kusanga rakaa, topapa kusanga kyosanze nti odduke emisinde. Eya divaizi nabbi sallallahu alaihi wasallam gyetuwa yesinga obulungi, gyetuli tugenda wa Allah, leka kupapa ogenda mu lusirikane Allah, jangu nga towekera kyosanze kyoba osaala, ekikuyiseeko kyoba oliwa, nga bwe yayigiriza nabbi waffe Muhammad alaihi salatu wassalam. Barakallahu fika. Ekibuuzo ekiddako kigamba nti sheikhe, singa njija muzikiti nensanga nga jama ewedde, nze nentandika eswale yange naye mupoloseseyo nga nsaala, bannange ne bajja muzikiti ne batandika jama eyaabwe, nzikirizibwa okubeegattako mbe mu swala gye ndi mumbeegatteko oba ngende mu maaso n'eyange? Bw'olaba nga abasadde wali wammanga nga basaala jama, ekisinga obulungi kwegatta ku ki? Ku jama, olw'obulungi bw'ejjama. Nabbi yabulaga fi ghayri hadithi, si mu hadithi etya emu, ng'atugamba nti salatu ljamaa, essala y'ejjama afdal min salati lfadhi, esinga essala y'omuntu gy'asadde kinnoomu bi 27 daraja, amadaala agasingira ddala amakumi abiri amadaala agawira ddala 27, watu bwe yagamba nabbi waffe Muhammad alaihi salatu wassalam. So baganda bange ab'ebitiibwa, tugamba nti omuntu atwale obuvunaanyizibwa bwonna bw'aba asanze ejjama, abeerenga ejjama eyo agikola ki? Abeerenga agyegattako, aleme kusaala yekka olw'obulungi bw'ejjama. Nabbi waffe Muhammad sallallahu alaihi wasallam abu yayogerako, barakallahu fikum wa jazakumullahu khair. Maaleishi sanyaze tufunyemu okutataganyizibwa kwago. Ekibuuzo ekiddako, ekibuuzo ekiddako kigamba nti sheikhe, mbuuza kiramulwa kitya okuwasa omwana wa ssengaawo? Omwana wa ssenga, obujulizi obwajja mu Qur'ani ne mu sunna bulaga nti mu busiraamu talina nsonga ekugaana kumuwasa omwana wa ssenga, n'omwana wa maama omuto, n'omwana wa kkojja, n'omwana wa taata omuto. Abaana ba miteeko ndoozi ina: omwana wa taata omuto, omwana wa ssenga, omwana wa kkojja, n'omwana wa maama omuto. Bo nno mwana wattu mu Bawarabu tebakiinaako buzibu, ne mu shariya yaffe y'Obusiraamu tekiinaako buki buzibu. Naye obuzibu buliri wano ewaffe, ffe waffe osanga ng'abantu bangi n'omala okikola balaba ng'oba okoze ekive mu ddiini eno. So bwe baakiraba bwe batyo nti oba okoze ekive mu ddiini eno,
tugamba nti insha Allahu ta'ala akirese olw'oku okulaba enkayane ziyinza okubeera mu famire kuba oliwo omuvubuka emabegaawo babadde beregane kitaawe ne famire ye lwa nsonga eyo akirese asinga akirese akola asinga naye nga shariya yaffe yakita ekyo kyekituufu so omusiraamu obutakifuula haramu kyekisinga obulungi kuba bwokifuula haramu haqu tahlili watahrimu lillah okufuula ekintu nti haramu oba halaali ogwo omugabo gwa allah tabaraka wataala so fe tetuyinaawo authority yonna etugansa kuwasa bantu abo wabula bw'olaba nga kinaaleeta obuzibu mu famire wasa omulala baraka llahu fikum jazakum llahu khair amina ya rabbana era sheikhe nsaba otulambulireko ku bakyala betulina okuwasa nabo betutalina kuwasa oba otunuulidde mu suratu nur mu suratu nisa owekitiibwa allah tabaraka wataala yanyonyola bingi ku bikwatagana naabo betutateekeddwa kukola ki kuwasa owekitiibwa allah tabaraka wataala yatandikira ku bamaama حرمت عليكم أمهاتكم بكرة سورة النور شيخ سورة النساء حرمت عليكم أمهاتكم واجتب الله تبارك وتعالى يتزيز وقوس باماما بفي باماما تتجزام ماماو أكزالة تكيرزي وقوس ماماو أكولتي أكزالة owokubiri mbetutakkirizibwa kuwasa wa banatikum bweyagamba hurimat alaikum ummahatukum kiri haramu okuwasa mamawo nagati wabanatikum nebani wabanatukum ne abawala bammwe abawala abawali mbagamba nti ye bintuk muwalawo wa bintu libni wa in nazala muwalawo ne muwala wa mutabaniwo tokkirizibwa muwasa akuyita jajja wa innazala n'okukka wansi yazzaako baani wa akhawatukum yazzaako bannyinaffe yatugana tetukkirizibwa kuwasa bannyinaffe mwannyoko abeerenga ukhtuka li ummi mwannyoko mu maamawo yekka tomuwasa ukhtuka li ab mwannyoko mu kitaawo yekka tomuwasa au ukhtuka shaqiqa obanga mwannyoko nga mugatta maama nani ne taata tetukkirizibwa kukola kubawasa naam wa ammatukum nesengaawo senga yoli azaala omwana ate nga omwana yokkirizibwa okumuwasa omwana we mateeka geddiini naye senga yetukkirizibwa kukola ki muwasa era amateeka geddiini gagamba nti akuzira togezanga okuwasa sengaawo naam wa khalatukum yagamba nti tokkirizibwa nakuwasa maama muto maama muto tegezaamu sisita tuyo maamu muganda wani bamwita sisita wa maamawo tokkirizibwa mukola ki muwasa era bwabanga wali ngaayagala kufumbirwa amateeka geddiini gamufuula haramu okubeera nga awasibwa naam wabanatu l akhi wabanatu l ukhti n'abaana babaganda bammwe singa ozaalibwa ne brother wo bamwyita abdul hamidi mutaata oba mu maama obanga brother woyo oba muganda woyo mugatta taata ne maama abeere mutaata oba mu maama oba mugatta maama ne taata tokkirizibwa kuwasa mwana we abaana be babeera haramu gyoli ab'obuwala okubawasa naam wa banatu l ukht n'abaana bamwannyoko abakwyita kkojja bano abamuganda we bakwyita taata ate abamwannyoko bakwyita ani kojja tokkirizibwa kubawasa kubanga abo bimathabati abnaik wa banatik babeera mu kifo ky'abaana bo bennyini naam wa ummahatukum llati arda'anakum ne bamaama bammwe ababayonsa edda mu bawarabu balina enkola nakati yinza okuba ekyaliyo mu byalo eyo ngaomwana wazaaliddwa si we bamuyonsereza bamutwaleyo mu kyalo ne bafunayo abakola amuyonsa
ngabulaba nabbi fi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yakinyumyanti yalimu badiyati bani Saadi yakat kuntu fi badiyati bani Saadi yayonkira mu bahalimatu Saadiya yayonkereyo nenga mama wa muzala bamwita Amina era yayonka kawali Amina ekisera kitono ne wa Thuwaiba nage na mukyalo kya babanu Saadi nayonkereyo kati oyo Halimatu Saadiya abera mama we mina radha mukuyonka mama oyo abera haramu joli okumuwasa kubanga naye abeeranga mama wo yonse kubeereri nabwe kityo wa akhawatukum mina radha wa ummahatukum allati arda'anakum ne banyoko mukuyonsa wa ummahatu nisaikum ne banazzala bamwe nazzala li haram okumuwasa takkirizibwa kugatta nawasa omwana nawasa ate nani nawasirizaako ne mama we kowasa omwana mama w'omwana oyo nazzalawo abeera haramu gyoli hurumatun abadiya abalimu babawulamu emiteeka ebiri waliwo obwa haramu bw'abantu nga taakiti oba taukitiya nga buli bwakaseera katono newabeerawo hurumatu abadiya ng'oli ali haramu okumuwasa ne ku kiyama tomuwasa amakuto jja mufuna naye bulibeera bi oba haramu obwegambo obwa abadiya bwe tuliko kati mu bo mulimu maama wo azaala mukyala wo Allah yabaita ummahatu nisaikum bamaama babakyala bammwe tokkirizibwa kuwasa maama wa mukyala wo kiri haramu nnyo nagamba atya wa rabaibukum allati fi hujurikum ne abaana bajjana nnyina bamwita rabiba rabib ye mwana omujjana nnyina oyo ali mu mayumba gammwe nga bava mu bakyala bammwe allati fi nisaikum bakyala bammwe kimaleyo dakhaltum bihinna era nga bava mu bakyala bammwe abakyala abo nga mwali mugenzeeko nabo mu nsonga z'obufumbo fa in lam takunu bwe mubanga temugendangako nabo mu nsonga z'obufumbo fala junaha alaikum amakulu mwana omujjana nnyina nga maama we togendangako naye mu nsonga za bufumbo mathala omwana mujjana nnyina maama w'omuwooye allah ageze gw'omuwooye wennyini nyini allah namujjulula yagandi fa la junaha alaikum oyo temulina buzibu okubeera ng'omwana oyo omuwasa naye ebbanga lyomalanga wagenzeeko naye mu nsonga z'obufumbo allah tabaraka wataala yamufu wa halailu abinaikum halailu abinaikum ategeezaamu abakyala baani babatabani baffe tokkirizibwa kuwasa mukyala wa mutabani wo mutabani wo awasiza omukyala ate nga naawe ogenda kagwensonyi ne bwabanga amuwasiza n'amuta tokkirizibwa mukola ki muwasa kubanga oyo abeeranga mwana wo naam wa antajmau kati obwa haramu buno bwe tuzzeeko wa antajmaa baina al ukhtaini illa ma kad salaf n'okugatta ab'oluganda ababiri allah ekifuula haramu obwa haramu taakitiya oba bwa kiseera tokkirizibwa kuwasa baluganda babiri n'ogatta sisita ate n'omugatta ne sisita we mu bufumbo bumu la amateeka g'eddiini gakkiriza okuwasa oluganda ng'ono amaze kufa oba ng'otaddeko omu naye okubagatta tetukkirizibwa allah yagati illa ma kad salaf okugjako bye bakolanga mu jahiriya mu mbeera y'ekiyaayi era mbe tusobola okwongerako allah yagati walmuhsanatu yagamba wekitiibwa tabaraka wataala walmuhsanatu mina nisa n'abakyala abafumbo tokkirizibwa kusanga mukyala wa munno ate gwe n'ogenda omuwasa otegedde mufumbo yafumbirwa dda gy'alina gy'afumbiddwa ate gwe n'ogamba
ndi ate gwe gwogenda okwogereza okoleki owase olina yali haramu obwa haramu wobuli muakkata amakulu bwa kiseera si bwa abadi allah asobola okugira bwati ono bwaba mutadde n'omukolaki n'omuwasa naqaddala llah era mubalina obwa haramu nga bwa kiseera kiseera kisobola okutuuka n'omuwasa kwe kuwasa omwana nessengaawe oba omwana ne maama w'omuto maama omwana nessengaawe n'omwana ne maama w'omuto omukyala bw'omuwasa nga waliwo maama w'omuto tokkirizibwa bagatta mu ddya limu wabula omwana bw'avaawo maama w'omuto amateeka gakukkiriza okukolaki okumuwasa nabwe kityo omwana nessengaawe omwana bw'aba avuddewo sengaawe okkirizibwa okumuwasa singa omwana omaze okumuta naye okubagatta omulundi gumu nabbi muhammadin w yaziiza empasa efaanana bw'etyo era mu byatuziizibwa okuwasa kwe muntu okuwasa taatawe gwe yali awasizzaako obwo nabwo baga nti bwa abadiya okuwasa kitaawoma omukyala gwe yali awasizzaako okimanyi nti byaliwo mu nkola ya jahiliya allah agamba nti wala tankihu ma nakaha abaukum min annisa illa ma kad salaf togezanga okuwasa kitaawo gwe yali awasizzaako mubakyala one bimathabati ummik naye abeera mu kifo kya maamawo tokkirizibwa kumuwasa so omuntu bw'olabanga nga taatawo yawasa omukyala mukakitaawo amateeka g'eddiini gakugaana okumwogereza yadde okumuwasa oba oyingiridde allah byefuulaki haramu so abo bonna bali haramu gye tuli allah yagamba nti wa uhilla lakum mawaraa dhalikum oba mawaraa dhalik abafaanana bwe batyo abali emabega waabo amateeka g'eddiini gatukkiriza okubakola ki okubawasa barakallahu fikum jazakum llahu khair wafiika baraka llah kibuuzo ekiddako kigamba nti sheekhe singa tubeera ewaka nga tuwera ne tusalawo fejjama eyaffe tugikwatirengaawo ne tutatawaana kugenda ku muzikiti tulamulwa tutya okubeera nga mwekumakuma ne mukola ejjama naddala ngaomuzikiti distance mpanvu ala baasa bihi tekirina buzibu wabula muteekewo ekifo ekimanyikiddwa nti kyaki tikya jjama ekyokubiri bwe kibeerawo ekifo ekifaanana bwe kityo ng'omuzikiti guli kumpi mu butuufu mugende ku masigidi mukoleki musaale naye wabeerawo distance nga abamu bakoowa nga obutale wayinza okubeerawo akatale okuva kukatale okutuuka ku muzikiti nga waliwo ka distance ate nga abasaalidde wano kukatale bajja kwanguyira okudda kuki ku bizinensi zaabwe muteekewo zaawiya abantu basaaliraawo kyalabwako mubatusookawo barakallahu fikum jazakum llahu khair wafiika barakallah sheekhe kiramulwa kitya oba kikkirizibwa nga wetubadde tusiiba olunaku olwa ashura nzikirizibwa kusiba olw'omwenda n'ensiiba olw'ekkumi n'olw'ekkumi n'olumu naam okkirizibwa okusiba olw'omwenda n'okusiiba olw'ekkumi n'olw'ekkumi n'olumu nga bwe kyajja mu bigambo by'omubaka muhammad sallallahu alaihi wasallam tisinga allah ndeseewo hatta sanata almukbila okutuusa mu mwaka ogunadda la asuumanna taasua nja kusiba olunaku olwaki olw'omwenda era mu riwaya endala zaalaga olw'ekkumi n'olumu nga ekimukozesa ekyo kwawukana ku bayudaaya kwawukana ku bayudaaya nabbi muhammadi bw'atambula okuva e makka okugenda e madiina wajada alyahuda yasuumu al ashura yasanga abayudaaya nga basiiba olunaku lwa ashura fasaalahum n'ababuuza an dhalik lwaki musiiba ashura ne bamugamba nti dhaaka alyawmu allazi naja allahu nabiyahu musa an aduwihi firaun au min aduwihi firaun lwe lunaku allah lwe yataasa nabbi we musa ng'amutaasa omulabe we firaunu alaihi llana nabbi n'agamba abayudaaya nahnu awula bimusa minkum
oba nahnu awla bimusa minhum fe tusinga abo okubeera okumpi ne Musa okusinga bo kuba bo bajemera nabbi Muhammad nga te Musa yakkiriza nabbi Muhammad bajemera nabbi Muhammad nga te abatusookawo abalongoofu mubagoberezi ba Musa bakkiriza nabbi Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam ekibeera nga nahnu awla bimusa minhum nabbi naalagira basahaba basibe olunaku olwa ashura era lwe lunaku olwasooka okubeera olw'etteeka mu ddiini lunaku olwasooka okubeera olw'etteeka mu ddiini okusiibwa nabbi yalangirira lunye n'agamba yenna yabukeseza ku makya nga teyasiibye falyumsiku an taamihi taddayo kukomba ku mmere olwaleero ku lunaku lwa ashura naga nti ate yenna yabukeseza nga yasiibye falyutimmu sawmahu agende mumaaso n'okukola ki n'okusiiba nekibeera ng'omuntu okusiiba ashura lwe lunaku olwasooka okubeera olw'etteeka ramadaani bwe yakka ku nabbi Muhammad allah n'amusaako aya za ramadaan ashura n'esangulwawo neberanga faman arada sama abayagadde asiiba waman arada aftara ate abayagadde takola ki tasiiba bwekityo bwe kiri naye nga bw'oba osiibye khayrun laka kyekisinga obulungi gy'oli barakallahu fikum kati okusiiba olw'omwenda n'olw'ekkumi tulusiiba kwawukana olw'omwenda n'olw'ekkumi oba olw'omwenda n'olw'ekkumi n'olw'ekkumi n'olumu tulusiiba kwawukana ku bayudaaya olw'ensonga nti abayudaaya bitonde si birungi bitonde bibi barakallahu fikum si kyekyo ekikolwa kyokka ekyakolebwa nabbi Muhammad sallallahu alaihi wasallam okwagala okwawukana ku bayudaaya bal watagyiri lqibla n'okukyusa kibla nabbi sallallahu alaihi wasallam tawajjaha ila almasjidi laaksa hawalai 16 shahra au 17 shahra yayolekera ku masjidi laaksa ennaku emyezi 16 oba emyezi 10 oba emyezi 17 oluvannyuma allah n'amusaako aya ti kad nara taqaluba wajhika fi ssama falanuwalliyannaka qibilatan tardaha fawalli wajhaka shatra almasjidi alharam wa haythuma kuntum fawallu wujuhakum shatra namusa kuntu badde tukulaba nga okyusa ekyenyi kyokyolekeza waggulu ng'oyagala allah akusimululewo kibula etali eno gyobadde otunula e yerusaalimu ku masjidi aksa namugamba nti falanuwalliyannaka qibilatan tardaha tugenda kukuteerawo kibula gyosiima muhammad ne ummayo gyenasiima fawalli wajhaka shatura almasjidi alharam okuva n'olwaleero tandika okwolokera ku masjidi alharam ye makka wa haithuma kuntum gamba abasiraamu bonna oba bali uganda oba bali kenya oba bali mu amerika oba bali ruddawa fawallu wujuhakum shatara bolekezenga ebyenyi byabwe byona bonna makka nekabeera nga shartu min shuruti assala okwolekera kibula oba ekibula kalombolombo mu bulombolombo bwaki bwessola oba oli luddawa olina kwolekera kibula waakyo wekitiibwa allah bwe yakiwandika akati nabbi waffe muhammad sallallahu alaihi wasallam yakikola kwawukana ku bayudaaya era bwe yakikola ekyo ku bayudaaya abayudaaya banyiiga nnyo ne bagamba nti kiki ekimukyusiza okuva ku kibula eno agende ate adde ku kibula endala allah tabaraka wataala nassa ebigambo byabwe era mu quran sayaqulu sufaha allah yabaita nababuyabuya sayaqulu sufahau min annaasi ma wallahum an qibilatihim allati kanu alaiha kyekyakyusiza abasiraamu okubajja ku kibula naye nga nabbi yakikola okusaba allah ebbanga lyonna kwawukana ku bayudaaya abayudaaya era ekirala kyetwabaawukanako abakyala bwe bagendanga mu nsonga nga abayudaaya enkola yaabwe babasibira eyo tebaagala kubeera nabo nabbi waffe muhammad sallallahu alaihi wasallam n'atukkiriza okubeera n'abakyala baabwe bakyala baffe era nga tusula nabo ku bitanda bimu byebimu okugyako okugenda nabo mu nsonga z'obufumbo ekyo nabbi kyeyatugaana basahaba ne bagamba omubaka muhammad sallallahu alaihi wasallam anaatiihim wahunna fi haidihinna tugende nabo mu nsonga z'obufumbo nga bali
nga bali mu nsonga twawukanire ddala ku bayudaaya owekitiibwa allah tabaraka wataala nassa aya mu quran wayasalunaka anil mahit bakubuuza ku bakyala abali mu nsonga bagende nabo mu nsonga z'obufumbo kul huwa adha baga nti munnange ensonga ezo ze bayina musaayi ogwo gubeera bukyafu fatazilu nisa fil mahit mwewala abakyala okugenda nabo mu nsonga z'obufumbo nga bali muki bali mu nsonga zaabwe ez'ekikyala fil mahit hatta yatuhurna okutuusanga bamaze okukola ki otukula faidha tatahharna bwe bamala okutukula fatuuhunna min haithuma amarakum allah mugende gye bali nga allah bwe yabalagira okukola ki okugenda gye bali so okusiba olw'omwenda n'olwekkumi n'olumu twawukana ku bayudaaya oba nkola ya kiyudaaya saba allah tabaraka wataala ttaasa ebikolwa byabwe amina ya rabbana sheikhe wensiiba olunaku olwa ashura birungi ki byenfuna siyaamu yaumi ashura tukaffiru sanati qablaha aba allah tabaraka wataala bw'osiba olunaku olwa ashura allah akusonyiwa ebibi by'omwaka guno oguyise byonna allah abikusonyiwa byebirungi ebyettendo owekitiibwa nabbi waffe muhammad sallallahu alaihi wasallam yatulaganyisa so tukutira abantu okubeera nga balukola ki nga balusiiba barakallahu fiikum wafiika barakallah sheikhe nabuuza nti bwe mbanga nfunye sente ku hijja ne umura sheikhe kiki nina osooka ofuna sente omuntu kyeyali badde asinga asooka yalisoose hijja olw'ensonga hijja ittafaqa ahlu lilm abawalimu bonna bakyegattako ala farudiyatihi olw'obwetteeka bwayo likulli man istataa ilaihi sabiila eri buli yenna ayina obusobozi ku yo abawalimu bonna bakyegattako ti omuntu yenna abeera n'ensimbi n'agaana okukola hijja owekitiibwa allah tabaraka wataala amubanja ki amubanja hijja eyo sobola okuba nti abawalimu bakyegattako kuwe bwetteeka bwa hijja ku muntu alina obusobozi kitegeeza nti olina ttandikira ku hijja amma umura yo umura omuntu okubeera ng'agikola eriwo obuwangaazi bwe bwonna osobola okugikola ng'ate ogenze n'okola hijja ogenda okukola hijja ate n'okolerako ne umura naddala abakola tamattucu hijja eya tamattucu osobola okugikolerako ki umura ne abaqiraanu osobola okukola era n'okola ki n'okola umura so ekyetteeka ku byo kyekikwatagana ne hijja amma umura bangi mubawalimu balaba nti si yatteeka ku muntu ate bangi mubawalimu balaba nti yatteeka ku ki ku muntu so asoose hijja eri muttafaku alaihi yasinga obulungi wal ilmu inda allah kibuuzo ekiddako kigamba nti sheikhe kikkirizibwa okukolera muzaddewo nga yafa okumukolera hijja ate wabanga wali nga mulamu naye nga mukadde kikkirizibwa okumukolera hijja kubanga batugamba tennaku zino waliwo emyaka gye batakkiriza bantu kugenda ku kaaba byombi bikkirizibwa kukolera omuntu nga mufu hijja ng'alina ebbanja lya hijja amateeka g'eddiini gakikkiriza lwaki nabbi yagamba nti fadainu llahi ahaqu an yukuda ebbanja lya allah lye liteekeddwa okusooka okusasulwa so omuntu nga kitaawo yaleka hijja okkirizibwa okukola ki okugimukolera era walio hadithi y'omubaka muhammad sallallahu alaihi wasallam nga sahaba yajja n'akolera munne baali bamwyita shuburuma nga omu ku beŋŋanda ze bwe mbaseerabidde n'aleeta niya n'agaa nti labbaika an shuburuma ndeese niya eno nga njagala kukolera shuburuma hijja n'amubuuza nti wama shuburuma nabbi yabuuza sahaba oyo
nabuga nti omusajja ono yalemererwa okukola hijja. Nabbi sallallahu alaihi wasallam namugamba nti omuntu oyo afaanana bwatyo soko yamubuuza gwe wakola eyiyo, namuga nedda, namuga soko okole eyiyo wona amala okugikola olyokola ete yaani eyashuburuma. So kikkirizibwa omuntu okukolera omuntu yenna kijja eyafaana omulamu ebbanga lyomala nga gwe wamala okukola ki nga wakola eyiyo. Barakallahu fikum jazakumullahu khair. Barakallahu fika. Allah ibariki. Ekibuuzo ekiddako kigamba nti sheikh, ekituufu buli ttondo ly'enkuba eritonnya ku nsi ligirako malayika? Warada alhadithu fi dhalik, olhadithu eyajja naye nja kwongera okugyetegereza ng'eraga nti buli ttondo aligirako ki? Ligirako malayika insha allahu taala. Ekibuuzo ekiddako kigamba nti sheikhe, singa nsala akiika y'omwana wange omuwala, nze nensalawo okusala embuzi bbiri, namulwa ntya nga nze ayagadde okwongerako? Toyina buzibu bwonna kusala bbiri, ne bw'osala kkumi. Salira abasiraamu bakole ki? Balye. Naye Nabbi Muhammad gyeyayigiriza eryetya yemu zino zaida zoyongeddeko teryagenda kuvunaana, naye Nabbi yayigiriza etya emu. Barakallahu fikum. Wabula ziyadatu lkhairi khairi, lwoyongera ebirungi ku birungi la baasa bihi. Ama obuzibu bwonna kwe kukendeeza kwekyo Nabbi Muhammad kyeyakola ki, kyeyatulalika. Ama okwongera ku byokulya ngaebyo ng'ogenda kuliisa bantu la baasa bihi, osobola okusala n'ezisukkawo ku bbiri. Wala ilmu inda Allah. Marhaba. Oba olemereddwa ku mulenzi osobola osala emu? Naam, bwewali mbaga nti oba oyina etya emu, olwa hadithi egamba nti kullu mauludi, buli mwana yenna azaalibwa, uhuriika anhu ddam, tumuyiira omusaayi. Nabbi mwekyo yatulaga musaayi, bwe kibanga tumuyiira musaayi abamu ku bawali mbaga nti bw'ofuna emu nga Allah gyakoze ki, gyageze sala eyo. Naye nga Nabbi Muhammad yaga nti ala lgulami shaatani, omwana ow'obulenzi tumusalira embuzi mmeka? Bbiri. Era wa ala lbinti shaat, ate omwana ow'obuwala tumusalira embuzi etya emu. Eyo sunna. Wa khaira lhadi huda Muhammadi sallallahu alaihi wasallam. Barakallahu fika, saba wekitibwala tabaraka wa taala abeerenga atugasa nabyo. Ekibuuzo ekiddako kigamba nti assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Waalaikum assalam warahmatullah. Sheikhe, bintu ki oba mirimu ki nze omwavu gye nteekeddwa okukola mu maaso ga Allah nange mbeerenga asaddaase yadde siwadde eyo sente? Yenno Nabbi waffe Muhammad sallallahu alaihi wasallam yayigiriza bulaadi. Nabbi waffe Muhammad sallallahu alaihi wasallama yayigiriza obulaadi obwo, naye ekyo tekikujjaako ate kunyiikira kunoonya ku riziki, naawe kukola ki? Kuwaayo. Basahaba bajja eri omubaka Muhammad sallallahu alaihi wasallam yamugamba nti dhahaba ahlu dduthuri, dhahaba ahlu dduthuri ila al ujuri, bannanyini nsimbi, bannaggagga, babifekera, babinyonkondo, bannaggwedda batututteko empeera ne bazimalawo. Kyava ababuuza Nabbi Muhammad ti wa kaifa dhalik, ekyo kyazijja kitya oba okubeera nga babatwalako empeera? Ne bamugamba baalina baalizoninga nnyo, ne bagamba nti yusalluuna kama nusalli, abagagga tusaala nabo mu mizikiti. Mwana wattu byakyuka, abagagga nga Nabbi waali baasaalanga mu ki? Mizikiti.
naye abagagga bakiriza maani basalirawa mayumba gaabo balabako lwa jjuma nobalabako oluusi nakuki nakuyidi naye bano bakompulaininga abaavu nga baga nti yusalluuna kama nusalli tubalaba basaala nga bwe tukola ki nga bwe tusaala wayasuumuuna kama nasuumu basiiba nga bwe tukola ki bwe tusiiba ne baleeta ensonga enalaga ti wayatasaddakuuna wala natasaddaka ate bwe tutuuka okuwaayo bo bakwata ne bawaayo fe ate tetukola ki nabbi sallallahu alayhi wasallam nabaga nti awala adullukum bishaiin mbabuulireyo ekintu nga bwe munaaba mukikoze teryajja kuba ng'abenkana okujjako ng'akoze ekyo kyemukoze eki kyemukoze nabaga nti tusabbihuuna 33 mugambe obulaadi obwo subhanallah emirundi 33 watahmiduuna 33 mugambe alhamdulillah emirundi 33 nabaga nti watukabbiruuna 33 mugaye allahu akbar allahu akbar emirundi 33 basahaba nibagenda bakola omulimu nabbi muhammadi gwabagambye abaavu bagenda okulabanga n'abagagga bakikoze eki nga bagagga sebo n'obulaadi babukolaki babuleeta ne bakomawo eri omubaka muhammadi sallallahu alaihi wasallam aga nti abagagga bakopye ne batwala n'ebyaffe byetukola nabbi naaga nti dhalika fadlullah bwatyo allah bwasukkulumya ebiki ebitonde okwo kusukkulumya kwa allah yutiihi man yasha akuwa gwaba akoze eki gwaba ayagadde wano no tuba tukubiriza abantu abagagga n'abaavu okuleeta obulaadi obwo ekyokubiri omwavu ate gwe yitiriza nnyo kuba nabbi muhammadi yakyogerako nti teryajja kwenkana okujjako akoze ekyo ekyokusatu tugamba nti omwavu teweetuulako kuggwamu ssuubi lyakukola ki lyakugaggawala naawe genda leka kukoma ku ibaada mmeka biri oba ssatu shahaada swala naki nakusiiba nga gwe eddiini eyiyo ekomyawo la naawe okakatibwako okuwa zaka naawe okakwatibwako okwerwanako okole ku hijja empaja ettaano zikole ki ziggweyo gy'oli ne waliwo omusiraamu nga yagamba nti byakoma toggwamu na ssuubi allah asobola okuggulirawo gwaba ayagadde yenna mu kiseera kyayagadde allah so genda mu maaso n'okusaba allah n'okuteekawo enteekateeka ey'okugaggawala osobole okukola ku ibaada ezo naawe mu bulamu bwo barakallahu fiikum jazaakum llah khair biidhinillah ekibuuzo ekidiira ekisembayo kigamba nti sheekhe bwe nvaamu amazzi madhiyu nkola ntya naddala ku ngoye zange bwe nvaamu kye bayita almadhiyu nkola ntya naddala ku ngoye zange twaga nti almadhiyu ama yakhuruju min annisaai warrijaali jamiica inda shahwa kyebayita amadhiyu mazzi gafuluma mu basajja n'abakyala fi hailulati shahwa mu mbeera yaki ey'obwagazi muntu buli wafuna obwagazi aga mazzi gavaayo ogenda okuwulira ng'owulira kyebayita albalad bunyogovu nga go gamaze okupaakinga gapaakinga oluusi ku ngoye oluusi ne gapaakinga ku mbiri amazzi ago bwe gakola kati amazzi ago abuuza nti akola atya bwabanga gamuvuddemu amazzi ago we gagenze ku lugoye luba lukyafu wadde genda okunyeewo naddala okukunya okwa ddala oyozeewo kuba buba bukyafu nabbi sallallahu alayhi wasallam n'abawalimu bonna bakikkaanyako nti almadhiyu najis amazzi ago buki bukyafu nabwe kityo bw'omalaawo onaaze private parts zo obwerere bwo bw'omala okubunaaza obwerere bwo olwo nno mwana wattu funa wuzu oba oli ala tahara osikirizibwa okukola emirimu gyonna egyetaagisa okwetukuza oba okusaala oba kukola ki beera nga ogikola naye ng'omaze okwetukuza n'okweyonja mu nyonja mu neeyonja efaanana bwetyo bangi mu bantu tebafaayo ku ngoye zaabwe naye weegendereze weegendereze olugoye naddala ku musulo ne ku byenyinyalwa ebifaananabwe bityo ngaaga amazzi
wefeko kubera ngo tukuze ngwezo oyimirire maso ga Allah ngo yine bisanyize biku ebiku byotekeddo kuba nabyo okuyimirira maso ga Allah tabaraka taala banange mukitegere basilamu banange nti buli muntu yenna bwayimirira mu sala abeera ali mu rusirikane Allah we ayina okubeera nga huwa ala tahara ngaali mu kwetukuza okw'omugundu barakallahu fiikum jazakumullahu khair. Sha Allah nga sinaba kugenda ku kibuuzo ekisembayo onamba sheikhe bwe mmala okusaala ne nzijjukira nti sibadde na wudu eswala njiddamu oba mbireka. Oluvannyuma lw'okutegeera nti okubeera ne wuzu kalombolombo akatuusisa ki essola oli wajjukirira wonna leka nakwegayaaza oba ojjukidde emisana ngaessola yabadde ya kiro awo wennyini w'osaalira bw'atyo bwe yayigiriza nabbi Muhammadi sallallahu alaihi wasallam man naama an salati aw nasiyaha falyusalliha idha dhakaraha oli bwe yeebakira essola n'atagisaala oba ne yeerabira essola oba okwerabira ekintu kyonna ekyonoona essola falyusalliha idha dhakaraha gisaalire wonna w'ogijjukiridde neerabidde subuhi ate obudde bwa misana tuli mu dhuhuri saala subuhi mu kiseera ekyo w'okoze ki w'ojjukiridde bwatyo bwe yayigiriza nabbi waffe Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sheikhe nekano kayitirewo ddala agamba nti akuwa nasimbwa abuuza nti bwe tuba tubunama ku mikono n'amavivi ki ekisooka wansi. Warada hadithani afi lmauduh hadithi bbiri zezajja ku topiki eyo nga hadithi ezo emu egamba nti idha sajada ahadukum ombu abanga avunnama fala yaburuku kama yaburuku lbair tagezanga okuvunnama ngaengamiya bwekola ki bwevunnama. Hadithi esooka yaga nti falyadau yadaihi qabla rukubataihi asookewo ebikono gye nga tannateekawo mavivi ge. Hadithi eyokubiri negamba nti falyadau rukubataihi qabla alyadaihi asookewo mavivi ge nga tannaba kuteekawo biki bibatubye. Ekyewuunyisa nti kulla al ahadithi fiiha dhufu zonna ahadithi zirimu buki obunafu naye abamu kuba wali mbagamba nti eyokusookawo ebibatu yeri akuwa yerimuukooko olwayadde yaddeko okusinga kweriwa kweri aba ne bagamba nti ate eri eyamba vivi yekola ki ye esinga kuyaki kuyebibatu. Sheikh wange omu yaga nti yasubu tarjih sikyangu nnyo kurajjaha ku hadithi eyefaanana bwetyo okugifuula amawulire okuva ku nabbi Muhammad sallallahu alaihi wasallam era ye kyasanze kyateekawo bwayanguyirwa ebibatu ateekawo bibatu bwayanguyirwa amavivi asooka ki mavivi olwa dhufu alhadithain olw'obunafu obuli mu hadithi emmeka ebbiri ne wallahu taala alam ma tarajjaha ilayya nze kyendaba ekyasinze okubeera yadde yaddeko kusookawo bibatu byendaba nga hadithi erimu at least kangubanguba okusinga kuyaki kuyamavivi so asoosewo ebibatu yasinga okubeera yadde yaddeko ku saidi yange wala ilmu inda Allah. Barakallahu fiika hozi atugenda ku kibuuzo ekisembayo biidhinillah buno obubaka eri abagoberezi ba rawda sema bam temawa agamba nti sheikhe barakallahu fiikum inna lillahi wa inna ilaihi rajiun may Allah forgive our brother and widen his grave basing on the dawa he committed his life to. Tusaba ekitiibwa Allah tabaraka wataala abeerenga amusaasira. Tweyanziza mwanyinaffe oba muganda waffe weereza information eyo nakulweggulu twaziise muganda waffe Kirumira Twaha
fenga barawda atulaga batutuse okusaasira kwaffe eri familia muganda wafoyo kyala ne maama Shirumira Twaha abadde mukozi wa munafiku Arauda Islam Media abadde omuvubuka afaayo ennyo ku ddaawa n'obusiraamu n'okwagala eddiini ye. Olunaku lwali lwa Sunday yafuna accident wano kumpi kumpi wano nga adda ewuwe, ekitiibwa Allah tabaraka wataala n'amujjulula. Tumusabawo ekitiibwa Allah, Kirumira tumanyi nti abadde muntu avaamu ebisobola okubeera ensobi ezidde eri Allah. Tumusaba Allah olwa ddaawa gy'akoze entonotono ne okufaayo kwafuddeyo ku ddiini ye amuddiremu Allah amugazirize kabbuli, kabbuli eyaniriza ebitonde. Musaba Allah tabaraka wataala bwe kibanga wekiri ani yukhaffifa la, abeere ng'amwanguyiriza kabbuli eyo, abeere ng'agigaziya, amutereyo abantu abasobola okubeera oba okumubeesabeesa abasinga kwabo babadde nabo ekitiibwa Allah tabaraka wataala. Innahu waliyu dhalika walqadiru alayhi. Era tumusaba Allah bwe tunaaba tumusinkanye naffe nga Allah atujjuludde, tumusinkane nga tuli mu bantu abalongoofu. Barakallahu fi, jazakallahu fi. Amina ya rabbana. Ekibuuzo ekisembayo kigamba nti sheikhe, ngenda kuwasa omukyalo owookubiri, kinneetaagisa okugamba kwasooka? Bwogenda okuwasa se kale ngenda kuwasa omukyalo owookubiri naye kinneetaagisa okugamba kwasooka? Siteeka, siteeka olw'ensonga nti abakyala abamu kibanakuwaza, ayinza okumugambako ate ebizibu ne bijja ebinene ebikikola ki ebisingako awo. Advise yaffe ngaabo walimu gye tubagamba tisiteeka okumugamba ne bw'okiraba nga tekimunakuwaze, kuba mulimu abakyala abamu bambi abagumiikiriza, akitegeere butegeeza at least yekka. Oba bw'obanga omaze okuwasa olyoka okole ki? Omutegeezi. Abakyala abamu Allahu akbar ayinza okukola olutalo seeka waffe omu bamuyita Waswa Mutagaana, yalemererwa ebbanga lyonna okugamba mukyala we nti yawasa. Lumu n'agamba nti bannange okuteekawo obwenkanya, n'atwala abawalimu n'agamba nti mwe mujje muntegeereza. Naye lwe baamutegeeza omukyala yakyankalana, abawalimu nga tobazisanga eri mukuba eri eri mukuba eri, bafumbya mu ngeri yakumuwaanawaana nti tamanyi namba bbiri. Allahu akbar walillahi alhamd. So kitegeeza ki? Kitegeeza nti akyerekereza omukyala n'akitegeera, oba olw'okutya obulyazaamaanya, oba oluusi ate oyinza otteekawo obulyazaamaanya ku mukyala ono gw'owasizza. Abasajja bangi babikola, n'alyazaamanya omusajja kyala gw'awasizza olw'okutya okugamba omukyala yakola ki yasooka. Kati olw'okutya obulyazaamaanya osobola omugamba olw'olumu ng'omaze okumuwasa oli n'omugati, munnange nawasizza era gye ŋŋenda okusula mu mbeera efaanana bwetyo. Naye bw'otakikola ekyo oyinza okumaliriza ng'olyazaamaanyiza namba ki? Namba bbiri. Waliwo omusajja omu mukwano gwange ngezezzaako okumugamba, nsaba Allah amuwe tawfiiki ne imaani, akina akikyuseemu. Bukyanga wasa omukyala kati emyaka etaano tategeezanga bano, yadde okumusalira nti nja kusulangayo, yamugamba wiikendi ate wiikendi agendayo misana. Ozolaba wabeerawo vulumu, newankubadde nga wamuwasa mu mbeera efaanana bwetya, mu mbeera efaanana etya obeera buli azaamaanya. Allah yatugamba nti wala tadharuha kalmuallaka, temugezanga okuleka abakyala nga be mwawasiza enju nga awoola bahanga gy'otadde wali. Yagamba nti wala yagamba ati Allah tabaraka wala tamilu kulla almaili fatadharuha kalmuallaka, n'ofuula omukyala nga gw'ohanga gw'otadde awo. Kyala kitegeere kyaliko maama we ne kitaawe, tebamukola bikolwa bifaanana bwe bityo. Abasajja mweddeko, abasajja mweddeko,
naawe muwalawo okimanyi nti ekiseera obazadde bajja bakola nga bookola abawala babaani babanno bajja bakola ababo byokola ababa banno ojja kumaliriza nga naawe toli musanyufu ng'olaba balina kwawukana kati oba tokisiima ku muwalawo oba ku maamawo oba ku ssengaawo oba ku mwannyoko era bwe kityo ku baana babanno beera nga tokisiima bye bazaala sala llah tuwe tawfiiki baraka llahu fiikum jazaakum llahu khair. Amina. Barakallahu fikum. Tusaba ekitiibwa Allah tabaraka wa ta'ala atugase n'ebyo byetujjukanyiza olwaleero. Ebibuuzo tebisobola kugwayo wabula bisigadde tujja kubeera nga tutandika nabyo biidhinillah ku lwokubiri olujja. So wa barakallahu fikum wa jazakum llahu khaira. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Thank you.